All right, good morning, Derek and Vicky. I'm still in Nalia. I dedicated this week to visit Nalia Market. Very organized place it is. And I'm at B4, and this gentleman here cutting some meat, plus his colleague. Of course, they own the shop and are doing business here. Let me start with you, boss. How are you? I'm fine, boss. I'm informed that you're Mr. Ismah. Yes. So how is the butcher doing? How is the butcher business in Nalia Market doing? Business is fine. Twaliza wamu. Nsinga ba customer basobola okujja mpolampola. Waliwo kasenga akagamba nti ennyama eriko ensowera y'entuufu etaliiko ebaamu formalini. Kituufu oba si kituufu? Kyali kikyamu ddala era kifu nnyo kutwaliza wamu. Bali business baali balajjono nabwonoonyi naye ekintu ekiyonjo tekirina kubaako nsowera. Business ennyama ogifunyemu ki okutwaliza awamu? Ogibaddemu bbanga lyenkana ki ogifunyemu ki? Ennyama simbi n'oba ogikutte bulungi kutwaliza awamu n'ebirungi byengifunyemu n'ebi byengifunyemu naye ng'ebirungi nabo mbyebaliza Katonda kubanga mbirabako. Wemanya ngala otandika business y'ennyama nyinza beera nga na sente mmeka? Ndi muvubuka neeya nyinza beera na sente mmeka otandika business? Otandika business y'ennyama tekyetaagisa sente nyingi nnyo n'ekyetaagisa bwongo. Kubanga oyinza n'okubeera n'obukadde 10 ne bukugwako. N'oli n'abeera n'akadde kamu n'apiikinga n'agenda mu maaso n'akola ki? N'ayitawo. Kati kisinziira ekitundu mw'otandikidde. Topiikinga n'ogenda mu maaso. Nyama ki esinga okutunda? Ya nte, ya mbuzi, nyama ki awo? Nyama y'ente okasala y'esinga okutunda kubanga embuzi kuba kwejalabya. Oli ali just kutwala genda kusiikako naye ennyama. Okutwala omuntu n'ogenda n'ofumbira abantu be. Ne tambula. Omaze bbanga ddene mu nyama. Wemba ndya njawulira wanti eno ya mbuzi, eno ya nte. Embuzi egonda nnyo ate eri soft nnyo. Naye ate y'ente iyo yebayanjawulo. Wabaawo ekintu kimu gwe kyewandyagadde abantu akola mu butale oba gavumenti oba abamanaging obutale bakyuseemu ekintu kimu bwe kiti kyoyinza obbagamba kyandibaki ekyo ekintu? Okumanyinika obutale baali badde omuwendo omuwendo gutaba gw'amaanyi nnyo ogwe tupangisiza tubeera nga tusobola okuba nga naffe bakasiba baffe bajja mu ki mu bungi naffe awo tuba tuganyulwamu mangu nnyo. Alright, kati tugende ku business yaffe eno kiro ogitunda mmeka? Kireba yagumu bbiri kusinziira anti basiba obutale naffe ne basiba obutale ng'ate n'omulimu naffe tuba tulina okwongeza okusobola okumanyimina okubeera mu kitundu okubeera mu bizinensi kyovala yalinnyamu naye oli yabadde ya mutwalo naye kati yagumu mmeka? Gumu bbiri naye obutale ne banaagala busumulula naffe tuliko ntunye okukola ki okusalako naye kati Ismah ebyaddala bwe nzija n'omutwalo sivaawo na kiro kisoboka kizibu kubanga naye kwemanje siobulidde ate nga nanye bafuna mba neekubya yaka yaka. Okay, twogere ku bintu ebirala ebiva mu nyama. Waliwo abantu abeera n'embwa zaabwe waka nga baagala ennyama eriko emu ku magumba ebeera yanjawulo mu price. Bayanjawulo amagumba ago tutemako waliwo bakasoma ge bagaana naye ng'ogisuubula naye nga amagumba ago kasoma tosobola kugamuwa n'ogatemako n'ogateeka waliwo ebbali n'ogamuguza ekiro 14 najja n'agatwala ogaana obeera ng'ekusaze naye n'okavalingira awo n'oyitawo. Ninaye muvubuka wange eyo mu studio mbali nyala omumpere ku magezi nti omu encouraging omuzeemu amaanyi nti naye ayinza okubeera nga gwe n'atandikawo bizinensi ng'eno oyinza muwa bugambo kyawo nga 2-3 suubi n'amaanyi wabula amazima ge gasinga obukulu wasoba nga okulembeza bizinensi eno n'obuyonjo n'okwogera bulungi ba kasitoma bizinensi egenda mu maaso solo genda mu maaso n'ayitamu. Hey, okay, Derek and Vicky, if you'd like to come to Nalia Market, very clean place. You look for executive butcher, Mr. Ismah will be ready to give you some good meat. And it's stamped meat, so it is certified by the authorities. See you again tomorrow for another market update. And I'm still at Nalia Central Market.